Ayabas omukuru gobaita Bebe Cool olunako lwajja kawungezi ngaita ku mitimbagano gye yasobodde okubate nga agaba ebbaluwa. Ebbaluwa eno yatambudde ng'eraga nti omukulu Bebe Cool akubye kampuni ya Airtel mu mbuga z'amateeka olw'ensonga nti data engeri jaggwako. Omukulu Bebe Cool okusinziira ku kiwandiiko kino agamba yeemulugunya ennaku z'omwezi zaali nga 16 zaali nga 16 January yagula data GB 2 nga za 5,000 ne mu saawa 2 zokka kuba yagamba nti eddakiika ze yali yaka yagendako ku TikTok eddakiika nga 2 eddakiika 2-5 yalaba video ze zaali nga 2-3 yali asuubira MB zaali nga 3 ezaali zirina okugenda. Omukulu Bebe Cool ategeeza ennaku z'omwezi ezo 16 wakati w'essaawa 3:05 yeewuunya nnyo data okuba ate nga adduse ow'emitwalo 5 nga GB 5 zidduse agamba we zaawerera ssaawa 4 ku TikTok amalako 5 zokka era ng'asuubira nti zaali badde MBs nga 3 oboolyawo ezaali badde zirugenderamu. Bwe yavaako ku TikTok esimu n'agiteeka ku kyajja ng'ali yeetekkera okubeera mu ka meeting akali ku online ku nteekateeka eya Zoom. Omukulu Bebe Cool agamba ssaawa zaali nga 6:34 yeewuunya nnyo olw'ensonga nti yagenda okukebera ku data nga bamutegeeza data osigazizzaako GB 17 nga wakozesaako GB 5 neyeebuuza mu ddakiika 5 ezo zokka ddakiika 2 obaolyawo vidiyo ze yalaba. Kati omukulu ono agamba nti aloopya olw'ensonga yayina meeting ya business eyali okubeera mu Nigeria Lagos enteekateeka eyo yafiirwa akasente ke basobola okuba ate nga bamunenya olw'okuba nti mu meeting eyo teyagiriimu. Agamba nti okuwandiika ebbaluwa eno ayagala kampuni eyo bamuwe data w'engeri gye yatambulamu nga 16 January okuva ssaawa 3:05 paka nga 17 January ssaawa 7 ez'ekiro bamuddize abategeezezza ayagalamu $10,000,000. Nange Bebe Cool bamuwe $10,000,000 era bamuddizewo ne sente ze ez'okutambula $10,000,000 zeyali alina okugendako mu nteekateeka gye yalina okuba ate nga atambuza. Abawadde ennaku 21 lwokka okusinziira webafunidde ebbaluwa eno. Ekiwandiiko kino akitadde mu mawulire nga akiweerezaako bannaffe aba Airtel nga baakifunye lunaku lwajjo ku Valentine gwennyini ng'omukulu asayininze ye Sally Moses Bebe Cool n'ategeeza bwe biba biganye okuteesa bagenda kuba ate nga beeyongerayo. Kyekiwandiiko n'ekyo omukulu Bebe Cool ayagala $2,000,000 lwa data GB 5 zokka zaagenda mu mbeera gy'atamanyi wadde n'akamu. Omukulu Bebe Cool kakyogereko naye abampuliziganya abasinga kadata ndowooza kasusse nnyo obaolyawo banaawulirizaako naye ng'abantu beebuuza kadata nga kayitiridde naye nga Bebe Cool ye bw'ayimiridde bw'atyo kaabala nange sikamanyi naye nga ye kyabala agambye ayagala ssente ze bazimuwe ezisooka $10,000,000 ku GB 5 yayina ne business meeting enteekateeka eyo yagibaliriddemu $10,000,000 ze $2,000,000 ye mukulu Bebe Cool Moses Sally bw'asobodde okuba ate ng'ategeeza. Gagamel International yenteekateeka yo bw'esobodde okuba ate ng'agitambuza anaafuna akasente ako katuteekewo 2 kubanga ye data yafuuka wa buseere naye obaolyawo Bebe Cool ye ayogeddeko bw'atyo katulabe embeera nga yo bw'enaasobola okuba